kale omulabi wa Delta TV omulunyu kwaniriza programu enkuluze eze salongo lusiba muli mutie abatulaba leero tusinzidde wano kungu okubeera nga tubaweereza programu enkuluze bingi ebibaamu ebyafaayo ennono bulombolombo kati gwayira byoyagala okumanya weekuumirenga ku Delta TV buli kiseera ensonga zonna ziba zijja kubanga zitambula bulungi bw'otunulira wano wetuli gwe kennyini ogenda okulaba nti wanjawulo nga bulijjo studio tuzikubye wano mu programu enkuluze nagamba programu enkuluze obanga ssente weyagala wotema weyagala wotema nga bulijjo sirinzeka ndi ne Salongo Salongo Mutumba ebuuza ku batulaba abatulaba ku Delta TV amanya gange nze Salongo Agustino Mutumba nelya tunabiwulira la jajjange tunabiwulira ndukira nduulu we ne erinnya eryamaanyi nga tusinzidde wano mu lusozi kungu ku lusozi lw'abekika ky'empeewo bekika ky'empeewo bazukulu bakijje ebubiro kakati gwe gwaniiro wano okulangaani nze ndi muweereza naye nga akulembera olusozi n'omuntu asibanakitta kagwa mwami yeddira nkima ate abenkima bakima ki ku lusozi kungu nga te olusozi lw'abampeewo olusozi nolwasa buwasa lusozi lusajja mpeo ya bakola ki ya samira waliga wano mwami bamitanga nsereko ono kuyadda mu bigere n'ekiganiro kiganiro aliko wano abamanyi obulungi yalinga kati gw'ojjadde wano ojja ku nsereko ku kiganiro kudda kuwonu ono sebanakitta yampa appointment okujja wano n'ojja wano tubeerenga tuweereza ffembi olw'okubeera nti alina emirimu mingi tasobodde kubeeramu naye nga olunafuna akadde ne mujja tujjakudakkiriza agambya nti ajja kusobola okubeerawo okuba nnyonyola ebyafaayo byonna ayongere okutuwa ebyafaayo ebyamaanyi ebyafaayo by'olusozi luno olusozi kungu lutwala ebikumpi ebika byonna kubanga byonna bajja wano waliwo kali koyogeddeko kembadde njagala twongere tutaanye ogambye luno olusozi lusajja kati bwe lubanga lusajja tetusobola ate kugamba nti era ow'empeewo yabajja aweerereze muno luwasabuwasa muntu waalukatnaaliddira muno tetumumanyi segeeza awo luba lukozema we mukiranu bwe luleeta ow'empeewo luleeta buleesi muntu waalo omuntu yenna nasobola okuba nti aweereza naba ng'aweereza bwe tubadde tutuuka wali ku mugguukiriro otugambye tujjemu engatto kalombolombo kyaka akali mu kujjamu engatto oba oliawo oluusi n'abantu okusooka okubaako engeri gye mubatunulamu okusobola okuyingira mu lusozi mu anti okubeera nti ekifo kino kitukuvu ngeri abo waaliwo ekisakamula bagambye nti abange mujjeemu engatto ekifo kyoyingiddemu kitukuvu tudda ku lubereberye kubanga ekifo kino tuno tekuli bulooka ya muntu nti yagizimba kyazimbibwa katonda yatonda ensi ye n'agiwunda buli kimu ekiri wano buli jjinja liri wano lirina omugaso era nalo lirina obulombolombo obukola ki obuligenderako buligenderamu so nga ate budda sayidi wali eri okuba twavumbula omuliro ekyo kyekyoto kwebootera abadda baatuulanga ku byoto ne bagereesa engero kati kino ekyoto kyaki kino ekyekyoto kibayita ggombolola kigatta ebyoto by'olusozi luno byonna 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 olusozi luno luliko ebyoto nga bimeka bingi bingi kubanga buli manda mukasa bamusoke bakiwanuka baani baani bonna kuno webali kati kati kuno bokyako ekyo ekyoto bokyako nenyama kyokyerwako nenyama lwakubeera nti ensangi zino leero nga tekuli nyama olw'ensonga y'okulongoosa ekifo n'okigogola nebiyimirira mukko kakati ng'ogyeko okubeera nti omuntu ajjamu engatto n'ebintu ebirala bulombolombo ki obulala bwe tuyinza okwogerako obuli ku lusozi kuno kisinziira jjajjawo kikyabagambye ate n'ebirooto kubanga ffe ntambula nnyo ku birooto oyinza osanga omulala ng'ayambadde kanzu omulala nga tayambadde kanzu nga ye jjajjawo yamugamba nti awo bwoba ogenda mu kifo nga kino olina okwambala ekanzu ogenda ng'oyambadde ekanzu kati zine ate otunula sayidi eno gyetukubye amabega omulyango guno gwe mulyango nadde emmanga eri mujja kulaba omulyango ogwaggalwa nibalyoka bakuba omulyango guno olw'obuyivu obwaliwo nti
abana bajjanga ne bayingira mu ndomu ne bakoleramu ebyambyone ne bakola ebi munda mujinja bazanyiramu kati ne guggala eri ne gukuba wano bana bajjanga amadaala agongo bagakola tewali yasitula jinja nti aliteekewa gonna bwe geekola gonna Katonda bwatyo bwe yabitonda naggalawo otumula sayidi eri oyo ye maama ono bamuyita Nampyangule mukyala kungu ono enampyangule ono Nampyangule mukyala kungu ye mukyala kungu kati Nampyangule oluli sayidi bayita mukyala oluzi oluli eri ebulugulube kati funga tunaonera weziri ziri wenzizi njagala nnyo abali abatulaba babulire byambyone kyebyo ebitusa oba oli awo oluusi n'omulyango okweggala biki omuntu byatalina kukolera ku lusozi teweegadanibwa bw'oba ozze saba kyosaba ogende si kudda mu gundi kuzanya mizanyo egyo gya kikulu abavubuka abaagala amapiyano babiveeko kiringa bw'onoolaba nti jjajjaawo omukazi akuyita mwami kituufu oba mwami we jjajja omusajja n'ayita omuzukulu omukyala aba mukyala we kati we kitegeeza bw'ojja wano ne baba bakugambye kumala wano myezi mukaaga tebikyakkirizibwa ebyo tebikyakkirizibwa jangu saba tambula genda ogenda mu kanisa ba mu kereziya mu nsula paka ogenda saba byosabye ekitegeeza kino ekifo kitukuvu nnyo n'okutuuka ku mutendera gw'ekereziya kubanga okwo tekuli tafaali lya muntu tewali yabumba jjinja lino byonna katonda yeyatonda ensi byonna bya katonda n'agiwunda era n'agigereka ekimu kyeyateekamu naye n'abitonda n'amaliriza nga abyagala emitiwotuuka wano ekifo kino kiwulira nga kiweweevu nange mpulira obulamu mpulira obulamu obw'omulembe kiweweevu njagala twogere ku miti gino egiri muno emiti gino egiri muno emiti gino egiri muno kati ogwo kirundu simanyi na myaka gyago naye wagusangawo mulimu gulimba guyita omuwozi no enzo ndaba gulimuwo guno mukoko naye gyayagala okufaanaga emiti egy'enjawulo egy'ebika ebyenjawulo nawe egiri wano emizaŋŋanda ennaku zino enku zaabula omuntu ayagala ku luku tasobola kujja n'atyabako muno kati kikkirizibwa era totema mu luku tebutema miti lwaki kisangiddwa ngaera okisanganga bwe kiri okisanga nga kiki nga kiggumidde bulungi kakati alabadde ta TV ettaka lino ttaka lyani lyabampeewonakunyudde nti ettaka lino oba ekifo kino kyabampeewo omutaka kijje yavunaanyizibwa ku kyo n'omwami bamuyita ali wano sanga bayitani Nadduli kibaali ali awo sanga ekitegeeza be bafubye okulanga bakuuma ettaka lino ate oyo mwami afubye nnyo alwaniridde nnyo ekifo kino oboolyawo singa omukyayi na yakiwaalivaawo abaliddawo banaakuuma ng'omwami bwakoze eki nga bwalwaniridde yalina ekyapa n'ekyapa era yakiyina okulaba ng'akuuma ekifo kino era nga wekiri abantu abajja wano baba bazze kukola ki omuntu ojja njagala mirembe banjagala luzaalo byonna ebizibu ebitulumbagana mu mbeera y'obulamu bwae yogera bwogezi kigambo omwoyo gugunaakola ki gujja kuwona kale Mutumba atulaba ku Dota TV programu enkulu zenze Ssaalongo Lusiba nkyali ne Mutumba tukyalambula kungu bwe tutyo tulambula mpola kati mwami Mutumba kati wano tutwalawo wano mbatwala mu kifo kye bayita ekya Sseruggula miryango ekifo ekyo we waliwo enabagambye nti omulyango gwaggalwa eno ne gukubibwa waggulu abaana baali bayitiridde nga bayingira mu jjinja omwo kati olaba ekifo kino ne beeyagala ekifo kino kino tukulizaawo omwami gwe bayita bamweyano wegwosanga abantu banywa omwenge njaga masada bagaayo ebikoola awo yembuga yabamweyana bamweyana alyaki naye
Bamwaya na chisele singa kwa samu yungo walaji bichi. Hey, anonyobu walaji. Kari, omulabi wa Delta TV omurungi webali nyo webali redala. Bwori nyakuma injaga na uri anga gagara na kusala. Ni hati mune itega kusala. Nga atebo ulabi chifo chino. But not by eno. Tuja koma watu kile manga. Wansi wali. Wabukuru guba itawalumbe tanda. Eno abera yo mbwa waswa songa ate etanda abamanyi okulemitiana aliyo mbwa kato kati awo butegeza ki obulongo obwo bubi abalonga etanda mbwa kato abera yo mbwa kato wanekungu na abera yo mbwa waswa otunulawo kyekifo kyabalalo mama nakaima bakalisa kalisa waliwo muganda wange kifo kikya alongoserwa kikya ebintu ebimu temusanzeewo ndiiro ng'ebintu ebibeerawo endiiro kiki endiiro kabo kebago yanga kaluni batekamu kali awo kabeera bwe kati kabeerako n'akasaanikira ako kati sebuli bono yakamanyi sebuli sebuli ba yakamanyi ako Kona enebera nsumbi ya mitwe esatu neguno mtu ogumu gwa kutukako ne ku nsonga lwati bya bantu bakisulawa bali nenga jibaite nsumbi ibeti kanga ku mutwe na chimya mu amazi na tulabana ngabo tulabe jinja ate lyamera mu omuti ate bifanagana yakobwe gutyo era bwe guli buli Ba katonda nga n'ensi ekumerako obugutyo kibuuka mu mbala abasinga mu mmanyiiko eyalwaniranga mu bbanga mbuga era ndowooza walukaga gwe yayimbako n'omuti ogulaba yafaayo gulaba gwewunzika ku mutundu okwo Chibuko mumba la kubana kasali. Aha, era mumba kusale. Mulai wa Delta TV, webali nyo, webali nyo, kumela atio tulaba. Nze Salongo Lusiba, tulikungu, tulambula. Tukulambuza, fetuwa gamba tula omudilo liyo ulichimuja kuchilaba. Kakati, guno gwebwali omuli yangu. Ngele we mkulaba. Wachalumu, nakalao. Gwero kujanga. Wegati. Mauri ya chivu watu. Kakati nga mundo mwela. Mnusazi mwonda. Ulojia ya kwa uenduwa. Mwini mwe jinja ya vakune. Kwa nidi ya ula wa chitundu ya chimu na ishimu. Kwa wafukamira. Nga basi. Nga basi. Kati mtumba. Joga amba po ingira mwonda mjinja mwono. Mwonda mwini mwe mbuga. Mwuntu mwainza no kutula. Burungi nyu. Kulimba. Era kifo kino kivunaanyizibwako omusajja omu yekka bamuyita Sebanakitta Kaggwa. Kaggwa. Mwami wankima baleeta muleete. Olwavaawa. Asinziira wano kasozi. So abamu abamumanyimanyi ye vice wa Mama Fina. Ye mumyuka wa. Yamyuka Mama Fina. Nange we mumyuka wano. Ekitegeeza kati naawe oli kumpi ne Mama Fina kubanga. Bali bakama bange bakulu. Kubanga gwe omyuka Sebanakitta. Kati bw'oba omyuka Sebanakitta. Kati laba eno. Sebanakitta bw'aba yamyuka Mama Fina. Ng'ate gwe omyuka Sebanakitta. Oba oli kumpi ne Mama Fina. Ye wano. Seri. Mama Fina tukubuzizaako nnyo oli otya. Sebanakitta abeera kasozi. Makage gali kuno n'essomero liwali eriri tuyina essomero lyafaita SK Nursery and Primary School. Ssomero lisomesa nnyo. Anira mwana abivudde ku esikaawo. Bamwettanira. Mukulu Kaggwa. Sebanakitta Kaggwa mwami oyo awangalidde wano myaka 35 ng'aweereza wano. Kati naye kasozi ayinayo era ebintu bye. Gye bamuzaala. Gye bamuzaala. Naye omusama ne gumusiima. Ne nkolayo ennungi ne gumuleeta. Ne gumuleeta wano. Bajja mwana muto. Muto. Kale nno awo we watu olabawo. Ogwo gwali mulyango. Ne guziba. Waliwo ekyafaayo kye batugamba. Njagala naawe okyogereko. Oba mu 2018 eyo. Abaana bajja wano ejjinja ne liggalawo ne basi. Lwaki mbagambye nti wano baggalawo ng'abaana bajjamu ne bakoleramu ebyamyo ne bazannya. Luno lwe lwali olujja.
mukusoka ngomulyango guliwa ngomulyango guliya kati lya gula mabega kati ali agalo yita mabega uyiteri ndanga bumaliza mulyango kati bayi bali betulabye giraba meza betulabye bali nyebbo bayingide bayingide okusaba emixa kati nawo gira no ingira yokeyo lwaki nze sijagala nze ntayo uyingira no saba I'm going to go to the house. Kanti kwa hivyo nitu kambaga hivyo. Kwa tukanda moyo mwere taina mbili. Taina mbili. Kakati singo mtu wabera au nakuza. Nti mwe mtu umba. Uliwa yogere chigambo kungu. Chichicho tegira. Chintegira. Musambwa. Jembe. Kungu musambwa. Musambwa. Zezimu malaika za katonda. Ziyatonda msimu. Kakati. Elache chimba gami enti. Kanisa omuzikiti ekelezia mubera mu amanyi gamwe nozimba alese bloka alese gunje buliti alese shi katonda ye yatonde nsi ye tochina komanyi na buyinza na buyinza fo ntusinza nga tusinziza ddala okuva ku lubereberye katonda nga atonde nsi kubera no kubobosa nyo byafayo nti omuliro gwavumbula vumbula mu mayinja mu mayinja baba bakanja pya era ku kono injinja bochi ligwaka ikolo omuliro kati omuntu ali alabade ta tv mu kisera kino bichi byo inzo mugamba ku mulyango guno nengeri je gwabwa tukamu ne gwegala be po manyi ga katonda nti katonda ina amani tumusinze nganga tumusinze mchi mu butufu bwe Kubera oli ajja n'avunama wano kitegeeza nti kuba wano tewali gavumenti bakuwa ddagala ku lunaku lwa baraza sabiiti eno Pulezidenti Museveni yagambye nti yabadde agamba bannaddiini n'abaga nti mmwe njagala okubabuulira temuzanyisa bantu basamize bali ku byabuwangwa era mubawe ekitiibwa mukitegeere nti baamaanyi n'abagamba nti nze gwe mulaba wano singa simaanyi ago ag'obuwangwa sandikombye ku ntebe yabwa pulezidenti ekyo kyogera koki kituufu nnyo kubanga mukulembeze wa ffoozi yatandise okwogera amazima yabeerako waliyo omusajja baamitanga musamiza baamitanga kigozi naye nga balina enkambi bagiyitanga black bomba yabeeranga awo Nalugombe mwe yabeeranga ng'avaayo ngekulemberwa kigozi omwami oyo kigozi yali omusamize nga yayambako black bomba okugonjola enso ngeya Museveni bw'avaayo ansi mu kibira eyo nga jja n'atuula awe omwami gwayitanga kigozi abeerawo kale nakino ekituukamu nga kigozi kigozi ensonga za black bomba nga zimuli mu ngalo ziti abimanyi bulungi kale obeewa data tv obulungi tukyalambula kati tuddawa